Nze nagamba banteekako ku lubaawo nga baŋŋamba, "Who is Museveni?" So kati ogiwezezza. So kati bino mbikugamba, bwoddawo n'ogamba mbu bandikutteyo omuntu omu, we shall only be relieved nga Museveni avuddewo, kuba yabba. Nkugambye, Museveni akuwa 30 million n'ateekako zero ne bwe zifuuka 3. Ah, kati lindako, kire kyankuba kati kyoyagala okuŋŋamba, kagamba olw'obutagoba bano bantu babba. Ani abba? Anti kati kino kyoŋŋambye kampuni, kakire kyankuba. Ani abba? Kire kyankuba. Mwani mu kampani? Bubi kubanga kati kati mpulira kati nga neda akatono kati nkugamba mu kampani Kampala Capital City Authority, gwani golowooza abba? Prime Minister, leader of government business, ne wano yafugawo kati. Ne wano wane watono mu finance, golabanga akatono mbu ke kanene, mbu olabanga akanene mbu ke kati ke kaki olwokuba mu finance. Naye ate prime minister gye yagenze, he has been promoted. Naye ng'omusajja abadde awo ng'atuzunza. Ngabba, ngabba. Woo! Naye si yabba. Ate kati alina gyajja ozeeyo. Ebiragiro kwa baavu. Omanyi ku nsi ya Mukama, sinalabayo muntu agenda tukulembera oba tufuga mubi nga muntu abaddeko bweru. Eh, lindako, lwaki? Tawabulwa. Eh, buli kimu aba amanyi nti manyi. Alaba kyakola kyekyo standard y'e Bulaaya. Naye Nyakana talina standard y'e Bulaaya naawe, pozi nga ali abeera mu Nkugambye, kadomola Bulaaya. nkugamba bino Talina wadde nze nkugamba standard. byange. Nali mu gym bagita Kampala Boxing Club, nga Nyakaana y'omu ku ba memba baayo, nga chair, tumuyita chair. Naye ngaebintu byayagala tukole si bye tusobola ffe okukola, era byebyo kyova olaba nga n'ebikonde byagwa nnyo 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 ku mulembe gwe yaliko pulezidenti, ate guvudde nnyo, birinnye nnyo ku mulembe gw'omwana w'omu Kampala mu Kisenyi. Ani, Muhangi? Muhangi. Ah, Muhangi gwe Muhangi ateekawo n'embeera n'abagamba mutuwe sente z'abakubi b'ebikonde. Lwaki nkugamba ekyo? Nkikuleetera. Ze wali okuba singa wasanga Muhangi. Mba kubanga Ajja, nasanga ajja. balungi, nasanga abakulembeze. Mba kubanga nasanga omukulembeze mu bikonde nga Muhangi, senga nina omusipi gw'ensi yonna. Naye nze obuzibu era gundi Gundi ngiteeka akasimu ko kabiriiti bambi si ka Museveni, kabikkeko Naye bakasule mu ttoyi. Ensobi zange zonna, okulemererwa okubeera gwentyo, okubeera bino kyendi lwa gavumenti mbi, yannemesa bingi. Senga Uganda erina world champion. Njagala, simanyi oba tukyalinayo eddakiika, kuba njagala kukuba episode one. Kyobadde oŋŋamba. Nyina kyenjagala okugamba, njagala omaleyo, kubanga njagala njagala episode endala tutandike olugendo lwo olwa politics. Njagala oleete bino ebintu nti nno amama yakwata olubaawo n'anjigiriza. Oh, oyo dokita atumyewo Olwo, wine wano. olwo. Ajja, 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 ajja. Kati nkugamba, obukyayi bwe najja mu bikonde, okulemererwa kuba nze nakula njagala kulinnya nnyonyi, naye nga mmanyi ekiyinza okunninnyisa ennyonyi kiri eki? Bikonde. Bikonde. Ebikonde byannemesa okunninnyisa ennyonyi. Era Museveni yeewo alyokanga n'abeera nga wa mukisa. Museveni is blessed nti by that time we naviira mu bikonde tewaaliwo buyeekera bugenda mu maaso, nali wakubujoyininga, kuba obusungu bwe najja, Busungu. Obusungu bwe najja mu bikonde mu 2009, eh? Obukonde bwe najja mu 2009, senga nasanga ekibiina ky'abayeekera ekiri around, senga taliiko, nali nja kukozesa obusungu ye bwe yalina ku Obote, tumukube emundu aveeko. Yali ajja kuvaako, kuba talina musirikale ava ku mwezi, era abajja kuffe. Ate I believe ebiseera amaanyi ge nalina nze kaye nga tuvudde mu byaddala, sobola okuba obusirikale bwa Museveni bunaano, Ah, buno obutaano, obusobola. butaano nga buneetolodde, Nagamba nga tebulina mundu, Nagamba nyinza doctor. obukukyapira Ah, ah, butaano, nyinza obukukyapira Nagamba butaano, doctor kuba oyo. mbulaba. Nagamba dokita, oyagala okulaba walajje yali mu busajja buno, sina walajje. Namugamba tambula bwe tugende Kampala, odde obulabe nga ono atadde no piso. Gamba Bobi wuuyo ogenda kulaba akasajja kagenda kugwa ebigongo Kaye. kakati oyo yagamba Gwe. kigezeeko ekiro Gwe, gwe, oyinza okuba nobiraba. Waliwo eyagwa ebigo. Oh, Nze nga oh, nayimiridde oh, nobwo Bobi. obusajja, Eh? obusajja Eh? nga nayimiridde nabwo butaano, tewali kayinza kuntwala. Obwo obusajja- Bucapa. obwo obusajja Kati bukugwa. kati luli- Lwakuba tujja byogera ku gundi. Bukugwa. Ash! Otegeera? Obukuba Kati n'obuggyako ne gundi. Mu mbeera eyo, Ah. senga nasanga awo nga nesoga kibiina kyabayekera, Waliwo oli- senga tuli waliwo oli bwaye yagamba. kuba navayo n'obusungu mu Waliwo bikonde. yagamba mbu tusobola bakuba, nina AK3, simanyi AK3 mu motoka yange. Nenga ne bano bafala Nze sirina- balowooza batukyali sirina tukyali beeriweero. Sirina musirikale gwe Bano mmanyi bafala. gwe bali Time. Ekikutte we kinaata. Sirina musirikale wa Uganda gwe Okyasanga. mmanyi ava ku mwezi. Taliyo. Ekirala, Bali abasajja betwali ekirala, baali bakola training, kankubuulire ekiro kyankuba Amin yali wa- bali baali bakabi. Amin Bano abawano babajja e Makerere, Gwe, n'atandika ku va kadeeti ku nga ebyo, talina na va ku ebyo. byakola. Amini yali ku ddaala ki okuwamba Obote? Eh, ye Amini yali ku ddaala, sijjukira. Gwe okimanyi nti Uganda ebeera mu mbeera gye tulimu ey'omukisa ku Mabira, nga buli muntu kwegamba ali wamu, Mabira amwagala, ku Masiro nga Uganda eri wamu, ku Kabaka Kabaka nga Uganda eri wamu, ku Bobi Wine nga Uganda eri wamu. Eba wamu. Kati tulina COVID, Uganda yonna eri wamu, kuba ffenna yaleeta okuba kyekimu. Yaleeta Naye okimanyi okuba nti wali wadde ejjeno asobola kugamba Museveni ng'ali Tanzania, todda? Wamma bayirawe. Kuba n'amala akikola oyo jeno. Tubalina bajeno, ne teri jeno asobola okumanya Uganda terina musirikale ava. Kyova olaba nga nze nkugambye, ne jeno gwolabanga jeno talina makulu. Njagala, nagambye ngenda kukola episode nsomese abantu. Omanyi waliwo kintu kyenayogedde nawadde ku TV, omu nankubira nga Wisdom otegeeza ki ekyo. Nabagambye ne mukola ensobi okulumba Lumbuye, omumanyi? Mumanyi. Nabagambye mukola ensobi okulumba Lumbuye ng'ali awo ettaka, mujja kwereetera emitawaana. Okitegeera ekintu ekyo? Oli nanga Wisdom wanditunyonyodde kyewategeezeza. Naye mbagamba muve ku bino ebyokusaaga bemugamba abantu, jangu reporting on jangu. Oyo guy n'abaawo ettake naabanga ettama lye ddene bwe riti, yenna omulaba figa. Nzikiriza Gasula wiina alinganga magumba. Oh! Nzikiriza tewali Omulumba sasi, at your own risk. Tewali ki, ne bwe liba ddogo lino tamala emirundi asiba yeewaanako mbu alina eddogoti, teriyinza mumusangayo, teriyinza mumukwatirayo. Ane ye Lumbuye ebyaddala no dokita akamwenyumwenyu byasinikasinika akimanyi Lumbuye eddogo terisobola mukwata. Terisobola kumukwata. Dokita Kati Lumbuye eddogo- kati Acha. kati ebyokumusanga Lumbuye, Lumbuye ebyokumukwata Lumbuye, Woo! bamwesonyiwe, bamuleke. Sajja asuula na nga wokyogedde the only thing Bajja kuswalira bwereere. Etake. Bajja kuswalira bwereere. Nabagambye mwandirese omusajja. Kaye. Mweraliikirira engeri gye bababika. Kaye, Naye muve ku musajja oyo. ontataganyiza ku kintu kiri kye mbadde nkugamba. Tukomewo, tukomewo, tukomewo tumale. Nange ekyanzita ku national team ekyo kyenyini. Ekyebikonde. Kati nno Bali ku national team ey'emisinde. Oyo nno tomulaba obumpi n'obwa dokita bwe. Toyinza kuŋŋamba mbu Yali adduka bw'ogenda mu Kakati Google Kaye, n'oteekamu erinnya kakati lye. Kaye, Teekamu ani? Kaye, Aheebwa Roger. Kaye, Ssebo. Kaye. Yali adduka. Kaye. Kati senga dokita yeepakira n'agenda, kuba obuzibu bwa Uganda visa. Visa. Gifuna, naye osobola ofuna tiketi, Ticket, naye visa yenzibu. Kati kubamu akafaananyi ŋŋanze kire kyankuba, neetaddemu sente ne banfunira visa, nentuuka eyo nembula ng'oli emu annoonya bannaye, nkomawo nenoonya omwana nze olaba ye. Nego Tulina omukisa. Gwekyala n'okunoonya omwana. Tulina eno omukisa, tulina omukisa nti tetulina wano. Nze olaba oyo Okero, Okero yabadde n'amatama ge yenna ali bw'ati. We are going to look for that nengamba Nze nkubulya kino, nze obukyayi bwe nnina kwabo abasajja, eh? Obukyayi bwe nnina kwabo abasajja, nenkomawo wano kuleka nga bagenda kunsiba eruzira emyaka gyonna. Eh? Nsobola omumuteega nemukuba effumu. Ah, nonkomezaawo wano, oyo oli emunankomyawo wano. Waliwo omusajja, Maama, waliwo omulala muteega ne mukuba ojjako no effumu. dokita Amanyi Ayewa. fita yange gyabalinya akomewo wano Uganda waliwo ki? Waliwo guy Covid. abeera Denmark. Nga nkomyewo wano waliwo Yagamba ki? yava yaddukira Uganda. Ii, Mukama, era alinga oyo Nze oyo yaddukira omwana wa Uganda. oyo omwana w'obuzito, oli emu n'amukomyawo. Ajja tumute, tumute, tumufere kwali temukuba masasi, tugenda musobola. Oli asobola okufa ebirwadde bye n'agamba amukubye. Nkugambye. Effumu. Omukuba effumu ewe mu kifuba Bano n'afa. bagayi Lwaki balina alina emyaka mitono nnyo, emyaka gyabwe gyakawunga. Oba mukanga olowooza oliemu omugalulamu bugaluzi bwati fumu n'afa, pressure n'afa. Nze era n'amala akomyawo omwana oyo. Akamugweri. Oyo oliemu n'amala azza omwana Naye oyo. omwana yankoze. Kuba omwana tamanyi gya omwana ayinza okuba asitulidde ebyuma ebyo emyaka ngaana. Wabula bayina Ng'asitula byuma, kuba si byangu byakusituka n'oqualifyinga ku Olympics. Si byangu boy. Olympics temanyi World Cup. World Cup osobola ogigwira n'ogenda, naye Olympics Olina okuqualifyinga. Oqualifyinga. Kati ng'olyemu akuzza ekirooto kyo kyakukolera Japan. Nze olyemu namukyayi, namukyayi oyo simanyi obu nakyayi minisita wa education. Oyo yetaddemu sente mbw agenda nonya. Kati bino mbikugamba. Olyemu yeetaaga kanga, kuba bwomukanga afa, ate nga ndayira tujja mukanga. Naye yafa. Tujja mukanga. Yafa oli omusajja. Tujja kukanga olyemu. Nagamba bamatama ge bajja Nkugambye. nyama eno ne bateeka ku matama. Olyemu tujja mukanga, ajja kufa. Sajja balinga attama liri bwe liti lyaziba ennyindo. Maama. Ali mugamba. Kitaawe yali muyeekera noono omwana yalyekedde Uganda, agireke, amuleke agende ali ensimbi ze. Ne bano abasajja beeyisa. Olyemu ya kitaawe yali muyeekera, kwe kuba bwali omwana omwana w'oyo omwana w'obuzito yamulese talina kyalya, n'adduka agende Japaani. Akole. Akole. Olyemu aleke omwana aleme kwonona sente za muwa musolo mbu agenda kunoonya mwana, amuveeko. Si asoose era si yasembyeyo. Baziridde dda. Nalowooza oba bamunoonyeza olwakubanga ese kitole kusimanyi ebitya, neŋŋamba oba kiki, saategeddewo kuba tekibangawo. Tulina dakiika mmeka? Kuba waliwo kyoyagala intro eno, njagala nte intro eno yokka. Intro abantu bajja kulowooza saalinnyako ku ssomero. Dakika nkwadde ttaano. Mu ttaano ezo njagala, kubanga wenkuuza episode 2 njagala nga tuyingidde politics. Kati baako kire kyankuba twamulabye yazaalibwa bwayiise ayingidde ebikonde, tonnayogera kusoma, kubanga eri gyetugenda okugenda ensasagge bajja kugamba mutufu ate asoma ono. Okimanyi nti Sokolezi. Nabeerawo ng'omulimu gwange kulima mayuuni eno ku mwala, ku mwala gwe tuyita Guno gwe Lubigi. batubbidde. Gwe tuyita Lubigi. Ogwebwayi. Ogwo gwe tuyita Gwe Lubigi, batugamba gwe bali nti mu- gwe bali mu kuzimba. Ng'olima eri mu Lubigi oba gwe bayita Omwala essaawa zino mwe kye bali ekidiba kye bali mu Naye kye bazimba si kuzimba. channel. Ennyanja gye bali mu kuzimba. Ate nga ogiyise bubi nyanja. Ate kiyanja. Kiwa emyaka kiwa emyaka egi nga tetusambiramu mupiira, nga tekiriimu busubi. Bakizimba omulundi ogwasooka, omulundi ogwasooka, omulundi ogwasooka. Enfuula obutaba munauganda nandivudde ne balekera Uganda. Omulundi ogwasooka ekintu ekyo kisima kyamalawo obuwumbi 22. Ku luno Nga basima busimi. Okisima ekyo ekiyanja. Atamanyi mwala gwe twogerako, bw'otuuka ebwayise waliwo Okuva ku Lion. Ewaali Lions. So kakati tusobola okugamba waliwo tasikizo, naye waali Lions, omwala ogwo oguva ebwayise Mpaka negugenda e enamuŋoona. So oba ogenda enansana, omwala ogwo gusalamu awo enamuŋoona neguyingira awo Lubigi. Neguyingira ekisi Ono ekitooke. Abadde atuwa omanyi ngenda nembyogera ne baga wisdom. Gwamalawo obuwumbi 22 okusima. Naye mu myaka 5 egiyise kibadde kizzeewo nga tusambirawo omupiira, ng'entemwe ziriira, nga kyafuuka kiyanja, Nga ng'obuwumbi abiri abiri mu mu bubiri bubiri bwagenda. Kati essaawa zaliwo batutaddeko obuwumbi 82 okukikola, okuzimba ekyo ekiyanja kye bali mu kuzimba. Naye gwe, naye nze ngenda neŋŋamba waliwo Kati mu myaka 2 okuva kati Kiro kyankuba. nga kiwedde. Waliwo oluusi wengenda nendowooza oba Katonda takyawulira Uganda, kubanga yalwadde atuttirayo abantu abamu. Actually ate Naye si kututtirayo bantu, nze kino kikugamba kaye, teri abba Uganda okuleka Museveni. Leka naawe. Teri. Kati ate soda, Nakugambye. kagira nnywamu. Nakugambye, teri abba Uganda Ate okuleka kati Museveni. Bino mbikugamba byonna, nze mbadde Kati ate nze okugambye ogiwesezza nnyo obubbi. naawe mu 90 degrees. Obubbi bwe bunfudde kyendi. Mbadde noonyereza ku bubbi, mbadde nekalakasa lwa bubbi, buli kimu ekinfudde kwogera ku bubbi, noonyereza mmanyi obubbi. Kati Museveni naawe avuddewa ku bubbi? Kaye. Tosobola naawe. Kaye, Uganda yafuuka factory ya Museveni. Mukozi ki ayinza okubba mu kampani yo n'otomugoba? Eh, ah, kati awo oyogedde. Mukozi ki ayinza, mukozi ki, manager ki, mu manager ki ayinza okubba mu kampani yo n'otomugoba? Nga yampa mwannyina. Okuleka nga gwe director gwabba. Eh. Kyekikutaasa okuba nga manager tomugobe. Manager abba, manager gwe tugolooza nti abba gwe bapromotinga. Wabula nandikkiriza kubanga buli manager atabbe tava mu kifo. Manager atabba takula. Nabadde nange ndi sure nti Dana Atwine asobola obutadda kuba permanent secretary, twabadde tuli awo nga Christian Nabbanja abadde minister of state, esawa zino prime minister, yali minister waki? Yes, he's a former RDC, he's a former councillor, former RDC, former prime minister, former MP, biki, buli kimu, buli kimu agenda akula lwa nsonga mubbi. Kire kyankuba nedda. Ah, nkugamba bino byenkugamba, teri abba Uganda okuleka Museveni. Nze nagamba bantekako ku lubaawo nga baŋŋamba who is Museveni. So kati ogiwezezza. So kati bino mbikugamba, bw'oddaawo n'ogamba mbu bandikutteyo omuntu omu, we shall only be relieved nga Museveni avuddewo kuba yabba. Nkugambye Museveni akuwe 30 million n'ateekako zero ne bwe zifuuka 3. Ah, kati lindako, kire kyankuba kati oyagala okuŋŋamba kwegamba olw'obutagoba bano bantu babba. Ani abba? Anti kati kino kyoŋŋambye kampuni kakire kyankuba. Ani abba? Kire kyankuba. Mwani mu kampani? Kati kati neda, kati nkugamba mu kampani Kampala Capital City Authority, gwani gwolowooza abba? Ani akwata ku ssente? Ani akwata ku ssente nti zizino? Kuba babba ssente. Eh, babba ssente. Tewaliwuddeko nti batubye kolasi mayinja? Ah, ah. Kuba amayinja, physical planner oba inginiya w'oluguudo atwala mayinja na kolasi. Waliwuddeko nti batubye kolasi? Babba ssente za luguudo. Inginiya kati ewaffe Kawempe tulina Semuju. Wali omundeko mbu Semuju yakutte ssente ezikugula kolasi? Bamuwa kolasi, bamuwa murram olwedde ng'ali procured, siye tabimanyi, bamugamba murram wuuli ye gwatwala e Kawempe. Kati ng'oŋŋamba mbu Semuju yabbye kola, yabbye ssente z'e Kawempe N'enguudo biki? N'enguudo, yabbye enguudo z'e Kawempe? Aba teyazibbye. Oli akwata ku ssente yaba yazibbye. Mukakanizi yani? Bulira bibyo. Yabadde permanent PS secretary wa minister wa finance. Tebamupromotinze, tali wa, atali luddawa? Eh, wamma. Ali mu PM, prime minister, leader of government business, ne wano yafugawo kati. Ne wano wane watono mu finance golabanga akatono mbu ke kanene, mbu olabanga akanene mbu ke kati ke kaki olwokuba mu finance. Naye ate prime minister gye yagenze, he has been promoted. Naye ng'omusajja abadde awo ng'atuzunza. Ngabba, ngabba, naye si yabba. Ate kati alina gyajja ozeeyo. Ebiragiro kwa baavu. Tekyankuba. Bijje kunze, nkugamba bino bubbi, bubbi bwa mwami Museveni. Tosobola kuŋŋamba teri abba Uganda okugjako Museveni. Teri, teri mubbi mu Uganda. Nze nate nga lwakuba sagala kuyingirayo, tetunatuukayo. Tetunatuukayo. Naye nze mbadde Naye njagala olinga nkubuulire. Ŋŋamba nti alina amayembe, kwegamba sente zonna amayembe ge gazitwala, ayina biteega. Uganda webakubye ebisawo bya ssente, tewabiwulidde ku kisaawe? Byabadde biri menti kuba bimeka? Ha, 2 ne bijjiramu. Wabula awo Oli Ngolooza mutuufu. mukakanize oba Ha. gavana bye babireese. Naye wabula ebintu byonno biri kubanga Kati si be gavana neewuunya babirese. Ssente nga zizze naye nga mulimu extra. Ebinankani 2, ate si bisawo mbu buno bwandi Buno bwaffe owulira ebisawo bali Tuliyoni, basobola okugamba tuliyoni, tuliyoni ya bwankumi. Tani ya ssente Ah, ah, eryawo. Tuliyoni y'obwenkumi 5, tuliyoni y'enkumi 5, kuba sente baba bazireeta, bazireeta mu kisawo nga kirimu tuliyoni. Nga ye alinako bibi. Ah! Eh. Ekisawo kimu kibeeramu tuliyoni. Yiyo kati alina 50,000 bwokka, temulimu byetaano etaano. Kati alina ebigugu bibiri. Kati mwabaddemu ebigugu bibiri, biyinza okuba byabadde byetaano etaano, tuliyoni nga bbiri. Uganda eyagala tuliyoni emu nemu miliyoni bwezityo emalirize COVID, babbe bali eza COVID, naye tuliyoni bbiri zabulira mu bisawo biri. Bonna abatulaba ku Kaye Wisdom YouTube channel, Kaye Wisdom Official, mukola kyamaanyi. Gwe abadde alaba gundi eno, genda mu YouTube, teekamu nti Kaye Wisdom Official, subscribe era nyiga n'akadde. Nabagamba, oba oyagala kumpeereza ekibuuzo kyonna kyoyagala okumbuuza, info yonna oba ekintu kyonna, enamba yange eri person eri 0701 49 439, 0701 49 40 39. Osobola otugoberera ku Flashlight UG. Genda mu YouTube channel, zino channel nkola nazo zonna ssatu, kubeerako info woba wagira oba owagidde ffe. Flashlight UG, genda nyiga akadde, nyiga mu YouTube channel, wandikamu bambi subscribe, nyiga akadde. Genda wandikamu era Point Media, nyiga Point Media, Point n'ekigambo Media, subscribe, nyiga akadde. Ezo channel zonna tukola wamu ffenna, zonna subscribingeko bambi, tuwagire, nyiga n'akadde ng'ozigoberera. Omukulu ono naggambye n'alabye abavubuka, kubamu abavubuka bendabyeko mu bwaya bwayiseeyo, erina abantu, lwakubanga abantu abamu babajerega. Alina info, tubadde tukola preamble, era nze mmanyi egenda kunyumira ekisembyo, lwakubanga kibadde kikambwe nnyo. Dokita oyo kansubire takitemamu, teri abba Uganda oku ekigambo ekyo nga kinene kakati. Mubbi ki gwe tutakwata? Naye mubutuufu kiri kyakwa kale. Mubbi kyali eruzira, nobba Chogam, nobba Gavi, nobba Temangalo. Nze waliwo omwami omu gwe bavunana okubba Temangalo, agamba, "Nze bannange sente zenatunda sizeezo, waliwo eyayongerako zero." Ate zero ogimanyi ku sente buli bwogigattako ebintu bikyuka. Ebintu biba bikyuse. Yaŋŋamba, "Nze sente zenatunda sizeezo, eyayongerako zero kire mumanyi, nja mukugamba." Naye kanyumidde, njagala tutuuke ku episode nga Mama Mbabazi ataddewo olubaawo, ali mu kusomesa President Museveni. Yani President Museveni, nja kwongerezaako onjukiza ak'omulamuzi Kanyeihamba. Yagana n'agamba President Museveni, "Policy ekyo kyoŋŋambye okugamba Bannayuganda tekijja kukola." President Museveni namugamba, "Ah, genda obagambe kino kati, kubanga munnange oli ye mukama we." N'agenda abagamba ekya President Museveni kyagambye, ng'oloka ani Kanyeihamba amugambe, "Nambagamba ekyo, Bannayuganda basobola n'okwekalakaasa." Namugamba, "Gwegenda obagambe ekyo." Kati Kanyeihamba oyo yagenda press conference n'ayogera president kyeyamuga ti, of course yagamba nti president aŋŋambye, naye kyeyayogera ye yali amugamba twogere kino. Kanayogera ekya president, bwe yakyogera kataba mukuba amagina ki. Kakati akawungezi president Kanyeihamba abawubwe president ng'ayise bannamawulire ng'abagamba, "Simanyi kikyamu kiri ku Kanyeihamba oyo, nabadde Kanyeihamba singa akola bwati ne bwati." Ye n'ayogera ekya Kanyeihamba kyabadde amugamba, otegedde? Olabye. Kanyeihamba yatambula najja ewa pulezidenti mbu enkeera, namugaye, "Musajja gwe, gwe gwe nagambye tukole ekyanga, ate wazze ku TV nenefuulira." Namugamba, "Ah." That is Museveni. Museveni akugamba njawo biliyoni 3, ne bamala ne bagamba Bigirimana yeyabbi, ekya ne bamupromotinga ne bamutwala ewala. Ekyo nga kinene kyoyogedde. Oyo Bigirimana, omusajja omu yaŋŋamba mubbi, bw'aba akubba ng'ajja ewuwo, eh, ajja kyenyumanyuma, ate bw'aba addayo agirayo mu bigere bye bimu byeyakoze eki. Kati gweolaba, gwe olaba bigere byamulese, tolaba bimuzaayo. Bigiri baana bange obuyingidde. Bw'aba ajja ewuwo, ajja atambula. Bw'ati. Ne bw'aba addayo. Bw'aba addayo mu bigere byagize. Byajjiramu bw'ati. Kati bw'oba omulinnya omugoberera, Tomutobola. Olaba bigere byamulese, tolaba bya Naye mutajja Bigiri baana oyo. Oh, oh. Bigiri baana sibula. Omuyita okulya, ate tulasiibula, tukyayina okudda. Haa, sooka ogambe nti sooka ogambe. Twandibadde tusiibula. Tuyagala kweno episode. Okuleka ng'embizzi- Tukomawo, tuwumula buwumuzi. Okuleka ng'embizzi etulidde. Ah, kizibu. Okuleka ng'embizzi etulidde. Kizibu. Olaba Naye kyekyakuba ng'embizzi wayita gye mu period ya Mama Mbabazaawo nga bakutte hajjai. Okuleka ng'embizzi etulidde, naye ng'embizzi tetulidde. Eh? Ate embizzi eyo giraba. Nze kati buli wentambula nina akakumbi kuba embizzi efa kakumbi kabazi. Ah, bannange abatulaba katukomewo katuwummulemu tukomewo nekiro ekyakuba mu episode 2. Bemanyi malala. Yazuula bino mu myaka mu bisanja bisatu yazuula bino. Nti aa awo wokutte wafu. Ate wajja wano mulanga abatasaaga zino channel zolaba ez'abadokita n'abamu abalangirako obulango batya.